Ekitebe ekikulu eky'Obusiraamu ekya Uganda Muslim Supreme Council kisambaza ebiyitingana nti olukiiko olufuzi olwa General Assembly lwatudde ne luyimiriza Mufti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadhan Mubajje kuba Mufti, baziise engambo ezitaliiko mutwe na magulu. Akawungizi kegula mawulire gayisinganye ku mitimbagano nti Mufti Mubajje ayimiriziddwa okumala ebbanga lya myezi mukaaga basooke bamunoonyerezeko ku gogolimbo eyerimbisa mu bukulembeze bwe omuli n'okutunda emmaali y'Obusiraamu. Obuyisiraamu bubadde mu kusatira ennaku eziise lw'omugagga Justice Kyabahwa abanja Uganda Muslim Supreme Council ensimbi 19,000 era akyesimbye mu kutunda ebimu ku byogagga by'Obusiraamu okuli omuzikiti gwa Kampala mukadde okusinziira ku kiragiro kya kkooti ekyayimiriziddwa. Kino nno kyaleetawo akasattiro mu Basiraamu era Uganda Muslim Supreme Council n'eddukira mu kkooti okuwakanya ekyali kisaliddwawo ekyavudde mu kkooti okuyimiriza okutunda omuzikiti gwa Kampala mukadde okutuusa ng'ensonga zisongojjoddwa. Ensonga zaatuuse ne wa President Museveni n'atuuka n'okulukunya ebbaluwa eri Ssaabalamuzi wa Uganda Alfonso Winyidolo ng'amulagira okwekenneenya ensonga za Kampala mukadde. Wano nno Abasiraamu bakangudde ku ddoboozi ne basaba Mufti Mubajje alekulire, kyokka mu kubaanukula yategeezezza nti waliwo emitendera egiyitwamu okulekulira nga girine mu ssemateeka w'Obusiraamu. Omwogezi wa Kampala mukadde ategeezezza Kyabbasse nkyaleero nti tewaliwo olukiiko lwatudde era Mufti akyali mu ofiisi. Tuwuliriza, twagala tukategeeze ebyo bye mwawulidde oba bye mulaba ebitambula mu mpapula z'amawulire bifu bwefufulufu. Uganda Muslim Supreme Council General Assembly tenaba kutuula, ebyalabikidde nti waliwo yatudde ku Gango Muslim Primary School kubanga balabika nezo babadde ku speech day. N'olwekyo bye tebikola era birudde nga bikolebwa abo bamafia oba bajja ku mulamwa Uganda Muslim Supreme Council mirimu gya gikyatambula. Kye twagala tubategeze mu bisule mu kasasi tetemufaanaku, tebinana makulu, abo tebalina buyinza. Kebere General Assembly yenyini eri mu mateeka. General Assembly yenyini emanyikiddwa nti eri mu mateeka. Saba wandisi wa Uganda Muslim Supreme Council Haji Abbasse Kyanzi naye ategeeza Kyabbasse nti Mufti tamala gasenze bwatyo Lutinga Kikere nti era General Assembly eri mu mateeka yatuula dda. Uganda Muslim Supreme Council yakamala okutuuza General Assembly wiiki bbiri emabega nga 3 November. General Assembly ebeera mu badelegate 2,648, kwaliko badelegate 2,739 n'abatono abatasobola kujja bajja abasinga obungi with apology. Uganda Muslim Supreme Council ina constitution erambika obulungi emitendera butya General Assembly bwetuuzibwa, eri ordinary n'eri extraordinary. Olukiiko luno olutuuzibwa nga teluyise mu mitendera egyo teluba lutuufu. So ebyagenze mu maaso tetukkiriziganya nabyo, naye katulinde ensala y'ekkooti. Ebyo nga biri bityo, Obuyisiraamu buli mukungubagira omubuulizi w'enjiri Kakongoliro. Sheikh abadde omugundiivu era yakyusa ekitabo kya Quran mu lulimi Oluganda, Sheikh Sulaiman Nkata. Sheikh Nkata yafiiridde mu ddwaliro ensambya gye yaddusiddwa ekipayopayo ng'ebirwadde bimulya. Omwogezi wa ofiisi ya Supreme Mufti Kasozi Kibuli, Dr. Muhammad Kigundu agambye nti Obusiraamu bufiiriddwa omuntu omumanyi ennyo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kitalo nnyo kya muganda waffe Sheikh Nkata, naye tusaba Allah kubanga fenna ly'ekkubo amusasule bulungi mu ebyo bye yakola mu mirimu gye gye yakolera ng'abikoze bulungi, ate era amusonyiwe ebyo ebyasoba. Akulira ebyokubuulira eddiini ya Kampala mukadde Sheikh Imran Sali agambye nti Sheikh Nkata bangi bamuyigiddeko Qurani ng'agiyisa mu kugivuunula era akoze emirimu mingi nnyo egy'Obusiraamu nga bajja kumusaalirwa nnyo. Akuliddemu enteekateeka ez'okuziika omugenzi ono nga Imamu Kasozi Ibrahim abuulidde Kyabbasse nti Sheikh Nkata waakuziikibwa mu limbo emityana ku ssaawa 9 ez'olweggulo leero. Tumuziika leero ku ssaawa 9 ne programu y'okumuziika etandika 3:00. Era wenjogerera namu wano tuli olwedde ku muzikiti omukulu emityana we tugenda okukolera emikolo gyonna egy'okumukolako. Yafuna ataaka ekyalowezebwa nti ne bayita stroke ng'ali ku mirimu gy'akola nga bwe mumanyi abadde asomesa nga bw'alima.
Shein Kata yavunu la Korani yonesu la chikumi kuminanya mulimi Oluganda edaba date kata ya kujidda mulundi ogwokubiri nga onajukirwa okulambika obusilamu n'abantu bonna n'okubulirira ku nsonga ezitali zimu. Kw'oyagala mwagale werekereyo obudde bonna bisobola okukyuka n'abeeranga ye muki mulabewo eyali awasiza ku mukazi ayinza okitegeera waliwo lunaku lwemubeera mwenywesa ate lunaku lwemwekuba ebikopo bye mwanyweramu. Oyagala ng'okola ki werekereyo a certain percentage gente semalam nebo bo cha wabwotyo tokolachi bamekaba nabya abufusi betulabye ngajoba ali kumbiranye na yingo bale bali kummeze leka omumyuko w'okubiri wakati kira wa Buganda era omuwanika w'obwakabaka w'ekitiba Rotarian Robert Wagwansibirwa abulirida abavubuka abete yateekera obufumbo nti obuwanguzi bonna mu bufumbo buli mu kuteekateeka bulungi maka gabeera ageegombesa. Wekitibwa Wagwansibirwa kinoganyiza nti emizeegira bwako ensangi zino omuli ettemu, obubbi, obunnanfuusa, obulyake n'ebirala byonna bivudde kuba nti bazadde b'abantu abo abeenyigira mizeejo tebaateekebwateekebwa bulungi okuva mu maka gaabwe. Bw'atyo Wekitibwa Nsibirwa bino abyogeredde ku kyalo Migadde katika mu Bulemeezi ku mukolo Charles Adrian Bale Mayiga mutabani wa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga kwayanjuliddwa mwana munne Sonia Elizabeth Nabagereka makaga bakadde be Emigadde mu Bulemeezi. Kubanga maka gye tuyigira okwogera, gye tuyigira okusaba, gye tuyigira ennono n'obuwangwa n'empisa z'omu bantu nga batugamba toyogera ng'olya, tosimba lukono ng'otudde, tokola bwoti, empisa ez'omu bantu notatuuka eyo ne bagamba naye yakulira wa, oyo yakulira wa. Oweekitiibwa Wagwansibirwa abagole abasibiridde entanda ey'okutambuliza obufumbo bwabwe ku ddiini, obuwangwa n'okwagalana ate na buli omu okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwe, omukazi abeere mukazi n'omusajja abeere musajja. Reverend Father Achilles Kiwanuka bwana mukulu w'ekigo kye katikamu nga yakulembeddemu ekitambiro ky'emmisa ku mukolo ogwo gw'okwanjula abuliridde abasajja bonna nti kya buvunaanyizibwa era kya bugunjufu ogende waabwe wa mukyala we ne bakumanya era n'okwanjulwa mu butongole. Abeera musajja muki ate wa buvunaanyizibwa mugenda gamba Father okubye ennyo abatayanjula nga tuli ba buvunaanyizibwa si nze mwemweggiremu nze ngambye bw'ogenda okwanjula oli mugunjufu oli wa buki wa. Omukulu Kasirye Peter Kamanje kitaye w'omugole omukyala abagole bombiriri abawonze emikono gya Katonda bawe obufumbo obujjudde essanyu omukisa n'emirembe. Oweekitiibwa Wagwansibirwa awerekeddwako ebikonge by'enjawulo okuva mu bwakabaka ne gavumenti ya wakati okubadde Oweekitiibwa Rita Namyalo, Oweekitiibwa Robert Sserwanga Ssaalongo, Minisita abavubuka ebyemizannyo n'ebitone n'abakulu abalala bangi. Abazilwanako okuva mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo mu lutalo olw'erweru olwaleeta gavumenti ya NRM mu buyinza basazeewo beesuule mu ddemeezi bagende mahaga omukulembeze eggwanga era Ssaabalwanyi munnaabwe Jenoweri Kaguta Museveni agalya entebe ne Nakasero nga baagala omukulu abawe ku Ssekukulu. Abazilwanako bano bagamba nti mulwanyi munnaabwe tabakoze bulungi n'akamukoka ng'okuva lwe baava mu nsiko ebbanga lyekulungudde embeera yaabwe tesanyusa n'akamu nga eya munnaabwe abakulembera. Akulembeddemu ekibinja ky'abamu ku Bazilwanako abatali bamativu n'enkola ya Jenoweri Museveni ye Museveni John Mugisha ategeeza kyabasanti Pulezidenti Museveni azaabawa ebisuubizo bingi omuli n'ebyo eby'enkulaakulana n'ene bikoma ku byambu. Nga bwe twasulanga naye enjala nga tuli mu nsi kati atuka mu siteeti ebyokulya birina ebyokulya kata birina ate ffe tetulina kati tugenda atugabule nga bwe twasulanga naye mu nsiko ale kakutuusa yaayina ffe tetulina kati yayenyini yatuliisa tuli mu mbeera mbi tunoonya seeri kyetuziraba ati fuba tusuubiza buli kadi mugenda kufuna mugenda kutubeerawo kati tugenda kutambula paka wetuna oba nkeze oba wano nakatiro utali wana tuja mpaka nga tutumitumu kutuukiridde nonya kuli shimali agituwe batusuubiza tukonyi kaite katugende. Wabula Ssaalongo Muwada Namwanja nga ye ssentebwa NRM mu ggombolola y'e Masuuliita era nga yazilwanako takaanyiza nabo agambye nti obutali bwerufu mu bantu Pulezidenti Yoweri Museveni baawa obuyambi babutuuse eri Abazilwanako bwe buvuddeku kalumanywero ono. Ekisinze okubeera
ekizibu gye tuli kwe kubeera nti ebitongole bino pulezidenti bye yateekawo naddala nga olutalo lwakaggwa bisobola okubeera nga bikola ku nsonga z'abaveteran tebikoze buvunaanyizibwa bwabyo kubanga buli wamu baveteran bakaaba buli wamu abalwanyi bonna abali mu nsiko bakaaba abaasuubizibwa tebaweereddwa bintu abaaweebwa ebintu nabo abamu bamanyi okukomawaki ne basaba ebintu ebirala nolwekyo ebitongole ebyo tebiyambye nnyo pulezidenti y'endowooza yange Namwanja era akubiriza bannabe baazirwana babeeka emirimu gye beetandikirawo gavumenti wene masangira okusinga okugikola emiranga entakera. Minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'abaazirwanako Alice Kabuyo awakanyiza ebyogera abaazirwanako nti tebayambibwa agambye nti gavumenti emyaka egigenda mu 40 ng'etwala eggwanga lino mu maaso bazze bayambibwa era tewaliwo batoma. Ebyo nga biri bityo abatuuze mu kibuga ky'ekyotera mu kikuubo basuse ku mugomyo nga balwanagana n'omuliro ogwokezza emmaali ya musuubuzi munnaabwe Sserugo Byandagala ng'emmaali yonna esirikidde munnabbambula oyo. Omusasi waffe Sozi Ssekimpi Lwazi yabirina. Ssaawa nga 8:15 ey'ekiro abatuuze bawudde ekintu ekyabwatuse ne bakuba enduulu ne badduka emisinde bagenze okutuuka mu kitundu kino ekyakyotera mu kikuubo ng'edduuka lya Byandagala Sserugo limaze okukwata omuliro ng'omusuubuzi ono Sserugo abadde asinga kutunda ngatto z'abakyala omuli ne ziyebwebo ssaako zigambuutusi era nga abatuuze batandikidde okuzikiriza omuliro kyokka ng'ezisinga obungi zimazeewo okusirika ng'ate n'entonotono ezadde zitaasiddwawo ate nazo abatuuze baazikakanyeko ne bazitwala. Sipiika wa Town Council n'ekyotera Ismail Ngobya nga yomu kubaasoose mu kitundu kino agambye nti yeewuunyizza nnyo okubanga omuliro guno gwakuteeko edduuka limu kyokka ng'abatuuze bo bagamba nti gwandiba nga guvudde ku masannyalaze. Poliisi ey'ekyotera etuuse mu kifo kino nga ne gye buli kati ekyagumbye okulaba n'okwongera okunoonyeza ki ekivuddeko omuliro guno. Omuliro guno we gukwata mu Town Council n'ekyotera naddala mu kikuubo gulekera ddala abasuubuzi nga beewuunaganya kubanga ebintu bingi bijjira mu muliro guno nga n'ebiseera ebisinga omuntu abakwatiddwa omuliro ayinza obutakomawo mu bizinensi kukola. Ku lwa CBS FM leediyo y'obujjajja nze Sozi Ssekimpi Lwazi.